Natera Tuguse ne program ya fe Biansi Reloaded. Amanya Sega wa Murishid. Ngankoze ne Edgar Wikifisari ku kamera. Kumurundi gulieri mu Biansi ya sembayo ya kuwelezewa omwami Emma. Tuwa sembayo na story yo musezi. Omusezi mwebe magandazi na byonga chairman no mwami Joe amushira kinene mwami Joe ndoza twasazeho ngafe abayugana lifestyle tumujeyeri mucharo yabadde akolo wa defense tumuwe omulimu aje akole wamunafe he asobole otukuma otuziyiza eriezo injuries ezizo tutukako nga munafe mwami laba jo mukono gwanuka n'atasobola okubeera mu mbeera nnungi ngayo mwagenda maaso nga binabina mu biraba kati bwe tutyo ne tusalawo tumwongeremu abasinga obungi ngayo mwali mu kisaba abasinga obungi ngayo mwali mu kyagala ne tusalawo okunyigiriza mu mbeera yonna yonna eriwo tusobole ofuna omuntu omulala atwegattako nate era olunaku olwaleero nasazeewo nzije tubaweereze Biansi. Waddenga omuggalo weeguli omukulembeze eggwanga yagutaddewo naye ate era tulina okulaba ebyo ebigenda mu maaso bulamu bw'abantu mu mayumba g'abantu kuba bino ebintu bya ddala si bipya abasinga obungi mwabiwulirako naye ffe tuba tuzze balaga bujulizi nti bino ebintu bihappeninga such that nti wekikutuukako teweewuunya nnyo era mu kiseera kino eno tugenda ba tolekera program ya fe ya leero kitundu ekisooka naye nga tetuginagenda mu kitundu kya fe kisooka njagala nsooke ntumire abantu baneeno abatugoberera nti mwebale nnyo tugoberera okuviira ddala eri gye tuvudde 2018-2022 paka kati abagoberedde Biansi okuviira ddala nga omukyala omuzaana Mariam yamuweereza waliwo n'abo abaasooka nga bamulaba nga Stella akyamuweereza yali aweereza n'amwatulira nga naye tumuteerayo waneeno ne mwongera omwekenneenya ne tujja omuzaana Mariam naye n'atwegattako n'abanga yaweereza Emma Waswa naye n'abaweereza bulungi nnyo programu ezo zonna zikyaliyo ku mukutu gwe nawe ne ya missinga emu ku zo osobola okugendayo n'oziraba obaya omuzaana Mariam zikyaliyo Emma Waswa gye ziri neno gye nkoze olunaku olwaleero era mwenna abajagala mujaba mugisangayo kati nonno tugenda ba tulaba complainant waffe buzibu ki ekimusumbuwa ki ekimumazeeko emirembe obuzibu abusanzeewa kale kansooke ntumira abantu baneeno waliwo Emmanuel Bracing Bint Shami PCUG Mariam 12 oba Mariam 12 Love Novu Info 1525 Innocent Banene Bashira Abib Shakira Titi Wamara Nathan Ajira HA Mastura Namugenyi Desmond Modi Allen Nakukunda oya bamuchi bamunyakolo bamdolo Nanyonga Sharoni Noe Mulungi Fiona Sharon Triwum Jazira 2012 abana balina amannya wanene Christina Uganda buli omu akwesa erinnya ery'enjawulo naye ndowooza nti we mba ndisomye waneeno bw'oba osobola okwetegeera amannya mangi nnyo omuli Mary Mwagale tulya nabo Lukia oyo ndowooza ali Jordan Sharon Road Nakai Pretty ebyo Pretty linnya Nakai Pretty Kansime Prima Mukite Catherine
Esther nakaule he mwena mwebale kugobera byansi loaded njagenda ngamba tumira omuko omu buli omajja ulideri nyalye ekyo mbasubiza naye mishira kineno katolekere complainant wa forward rabe chichatu gamba. Nakubira kasimu. Yes sir. Era nga buli nnaku nsaba Katonda oba otuuka ddi? Ntuuse. Omanyi nafunamu ku buzibuzibu ne njagala ojjo ntaase tulabe engeri gy'okola ki gye mbusomoka. Yes sir. Omanyi maama yanzaala nga omwana omu mutaata wange yasooka. Kati bwe yanzaala mutaata wange yasooka ne mbeera naye naye olwagira ekwati kwekiseera taata n'akola ki n'afaako yafaako munaye naye era nali nkyali mwana muto kubanga era n'ebyokumuziika naye era sibitegeera bulungi engeri gye nali ani omuto kubanga yagwa ku accident yali ddereeva wa bimotoka kati yagwa ku accident nalina emyaka ndowooza nga esatu era ndowooza oba totegeera nga mbijjukira nga muki mu ngero kati munaye n'afa maama n'amuleka nange naye ngeri maama wange oyo gyeyalimu ng'akyali muki mugumu ng'alimu endasi n'afunayo taata omulala nera taata oyo gwe yafuna ndowooza nga wano wetufudde ssebo ganamaka sigago sigago sigango mukama wange nga taata wange omuti w'obeera wano ssebo mbeera wano tonnawasa ensonga nalina lwaki nkoze eki oliwo okukuuma maama wo ndiwo okukuuma maama wange nakubeera kati w'ofuna girlfriend aho omutwala wa neeyiya bweyiya mu mikwano gyange eyo neŋŋama ssebo emyaka n'ekitufu n'emyaka asatu tugosubira ddi okuviira maama wo otandika obulamu nga gw'omuntu naye ngezezaako naye olw'embeera kyova olaba nga nkoze ki nga nnemereddwa kunze kansu ke kasimu kensiba kubira ako kokkola okola okukola ssebo nkola akolayokko naye era awo emirimu gye nkola kasente akavaamu kati ntikansobozesa essebo kaigenamaaso essebo kaakati maama wange najja namaka muneeno nga mulimu taata wange ndowooza waayitawo emyaka mitonotono n'azaayo muto wange bamwita Angela muto muto wange muwala muganda mwannyinaze sina muganda wange bamwita Angela munaaye nga tukulanga tukulira mu ddembe taata munaano sijja mwogerako kabi konna musajja yampisanga bulungi lwakuba naye tuba tukulaakulamu abo tukuze mwannyinaze atandisa okukulaakulamu nze nange ntandisa okuvuukirira emyaka awo nga 17 17 18 awo munaaye naye naafaako ate munaaye naatufaako era yali nnaku nyingi nalaba maama wange ng'ali mu nnaku nsa era bannaku ye ng'afiisa basajja gwafunaye nebitusobera kale kampulirize bwe yaddamu funa oba taliyo maama oba yakwatibwa busungu oba yali abikooye bukooyi oba balina yamugaana munaaye maama teyaddamu kukolaki kufumbirwa yalina emyaka emeka ebiseera ebyo oba okuba nga ali aweddeko yali taweddeeko nnyo naye yali myaka nga 3-5 kwanaawo kubanga ekizibu kya maama teyatubuuliranga myaka gye ne kati era togimanyi kati ajogera ennaku zino naye luli eri ebiseera biri maama omubuuza ba yali alowooza nti no baawa omubalirira lwaki nga omanyi abakadde tebaga abakazi kaakati munaaye taata wafe yatufaako nga maama asigalawo awo mumaka muneeno mwennyini era nakati mwali kaakati tugenda tukulaakula tumubuuza maama waki tofunayo musajja mulala kubanga
kula bocha sovola. Amana gamba. Omwami wange yandeka maka muno. Ebintu byange binakola naye. Uwenvila wabwendi. Nja kubambile sema reka. Wololeta mu musajja nebabira u. Ha. Mama wange kiboza entanda baji musibira wabwe. Ngira takisobolira kodde yanze sijja kumwayiriza. Mama mulemesa. Ah! Tetwa mulemesa nakona ye kitufu kiri nti. Mama wafe engeji ali mu dini. Tekiti akisobola kikola ekyo. Kyokule tomuza. Yate twa mulaba ko yadde yadde. Oba tulimbe limeti nono anko wa mazi wanne. Ah ah. Ile yajanga nga kojja wafe yabiranga kojja nakati bajjawe era wana. Mama wafe nina yate yakola kiti. Yaleta ko musajja mu nju ya kitango ono omuto. Kati ekyasinga omugano okufumbira ebweru yali agala bya bugagga. Ah ah. Ekyasinga omuntu awo omukumiza mu nju munene. Ngaakoyo okukola ki? Okusagaasagana kubanga gye yasooka yakola ki? Yavaayo. Yavaayo ng'oli afudde. Kati najje naye aba yakazaala y'omwana atya? Omu. Naye naakola ki? Naafa n'agamba bannaaye nze naabanga mukufiisa. Kantuneze kakkane. Maama wa mwoyo yasobola obbaweererako ne mubaako we mutuuka waggulu. Oba kubuugamba nti emirimu toyina sente entono tewasoma. Ssebo saasoma nnyo naye nga nasoma mu katinitini. Akatono k'okukoma mu kirasi. Siniya yakubiri kubanga taata yali atuweerera yasuvaako. Kwe mukata. Maama teyasigalanga. Maama yasigala atuweerera naye ng'era naye akasente k'ekikazi nga bw'okamanyi ssebo. Namutoo teyamalayo. Muto wange naye teyasoma nnyo. Naye nga ye yasomasomako kubanga tuwekambakamba nga ne maama wange. Ntugamba kati mutuuseeko wano. Naye naye twatukaekisa ntulemerera. Naye sinnamanya kinyusi. Sooka ombuulire. Ekinyusi kiri wa? Ekinyusi. Kati ssebo ekinyusi wekiri we wano. Mbuulira. Ekituufu kiri nti maama antabudde. Ate maama wo? Antabudde kinsusseeko. Era ne we natuukira okkuyita. Nande bya ddala. Kankiyite nti ng'afuuse ttabbu. Oba omuviire. Waye muviire ndagewa. Ate ffe twalagawa nga tukuza. Munnaaye mw'osanga mwalina entegeka. Naye nze ndagewa. Ensinga zino nno. Naye munnaaye sinaba kufuna we ntandikira. Kale, kena maaso. Kakati, maama wafuukidde obuzibu. Kumwanyi nazoona. Muganda wo? Muto wange oyo yennyini. Ate nga taata we yennyini gano maka, yali nnyini gano maka? Tulaba nti taata yalina nnyini gano maka. Naye amufuukidde obuzibu buli ku makya kawungeezi. Amugamba lwaki takola ki? Takola ki? Tayoza bintu? Tamuviya n'agenda n'afumbira. Muto wo yalina emyaka emeka? Muto wange alina emyaka 25 kati. Myaka 25 tatuusizza ofumbira. Ekituufu kiri nti yali badde atuusizza. Naye ebirooto byange naye bitwateesezzaako. Tebinabatuukirira. Alina kkoosi gy'asoma nti ya myaka mingi. Kyamulemesezza kisi. Si kkoosi. Tulina bye twateesa naye ne tukola endagaano yaabyo. Y'ensonga lwaki akyaliwo naye ate ekisinga okunnuma. Maama. Amufuukidde ttabbu amugamba genda ofumbire. Mwabikola endagaano mwagikolera wa looya ki? Twagikola na mitima gyaffe. Essebo? Yeba ndagaano, ekyo kiba kisuubizo. Ffe twagiyita ndagaano. Okakasa? Kale. Era kye twateesa kijja kukola ki? Kijja tuukira. Endagaano eyo ng'egamba eta? Endagaano gye twakola. Mwannyinaze saagala amale gagenda ffa. Ng'omuntu afaayo? Kati kye njagala mwannyinaze ono. Ekituufu atuuse ofumbira sijja kugaana. Nawe otuuse owasa? Ntuuse naye twalagaana buli mwana ava mu maka muno. Kubanga lwakuba maama yakola ensobi tugobagana. Tuwali badde wakola ki? Avaawo. Tugoba. Nga twagala tugende. Nze mpasimbaga. Ne mwannyinaze. Watakola. Ati munnaaye wadde sikola naye.
Kye kiroto kye nina mbongo. Kati mbagi gena kwekola yokanga tolina mulimu. Mm. Oba mama wo yagena okusondera. Yona ina katonda nga bwakina basalo kuba twakisaba katonda nga kuva mu buto. Ne mwanyina zina yagende ki? Ne bagamba nti omuzadde katonda w'okunsi. Bwabanga yina kyalengedde lwaki toleka mwanyina n'afumbirwa. Sijja kulimba. Mama sikuba nakyalengedde. Mama kirabika nze mbirowoozo byange. Engeri gye yakola ki? Gye yesonyiwa mama w'abasajja oba yagala kuleeta wano musajja. Okakasa. Kubanga engeri gy'agobaganyamu mwanyina z'oyinza n'okugamba tebamuzaala wa? Mu maka muno. Bigambo ki ebino maggwe by'otera owulira ng'amugamba? Okugamba nti amusajja. Bw'akeera ku makya. Mwanyina z'amusindisewa. Ebweru genda olongoose oluggi okole ki? Mwanyina z'agenda n'abirongoosa olukomawo ng'agamba naye mwana gwe. Abaana mwasala abamu ne munne muntu oliridde wano. Lwaki temufumbirwa? Neebuuza ekigambo ng'ekyo maama wo gw'ayinza okigamba nga muzadde we yakuzaala ssebo ne kitakuluma. Otuliridde otya muzadde wo? Anti kati awo okwatibwa obusungu n'ogenda. Ne tumugamba magumiikiriza. Ennaku zino ensi yakaaluuka si ebiri ebyammwe eby'edda. Byabanga bitya ebyo? Ebyabwe byo munnaye bo munnaye balabika n'abasajja babalabira nga balabire. Kati obusungu segenda. Wali otuteeyo kuvunaanyizibwa. N'ogamba nti mu butuufu kamunoonyezeeyo. Omwami agenda omukuba embaga oba gwe oluyinza ave mu bbanga ssebo omwanyinaze oyo gw'olaba abako mbe nali nsenga abako andeetedde kubaka abawera nga baleeta naye mbalabye naye kubonabona sina gwe nali nkozeeki obalirira mbalinga bameka bawera abasatu kati bali bana si basatu bana. Ebyani tenangamba baba olabye otyo ono. Kati gwe asalawo. Oba twakola endagaano ate tukole tutya? Endagaano mitima gyamu. Kati abako abo baali bafaanana batya. Baali baavu nnyo kiki? Okusinziira ku ngundi kye twali tuteesezza. Ebisaanyizo tebaabiweza bingi okwogera. N'ebisaanyizo? Naye n'alaba nga tebiweza. Kubanga mwanyinaze. Ekituufu. Naye bwe mulabako izo mmusaba naye ng'ate. Izo mukusa? Ssebo. Ate olwaki? Si muntu mu endabika y'essimbi n'akatono. Nkiwulira. Ky'ovudde olaba nga gamba naawe oyinza omumusaba. Bali balina. Naye nawe otabeera na bisaanyizo. Si mukuwa. Bisaanyizo ki ebyo? Kanda bengezeeko ndala. Osanga ne bikimpa asobola omwetwalira. Tajja sobola. Si tomanya. Nze omuko gwe njagala. Kuba gwe twasalawo naye. Yali omuko nga si mumpi. Nze siri mumpi. Wayiza bino ebyange byonna byonna. Naye nga weebalira ettuluba mu okola ki? Muwogwa. Njagala nga si mumpi. Ate nga si muwanvu nnyo. Nga muwanvu. Naye ng'ate si mumpi nnyo. Si mumpi, si muwanvu nnyo. Ate nga mutono. Ate nga era si muki? Si mutono nnyo. Ate omunene, omunene nga gwe. Ate njagala omuko ng'alinamu kasente. Ate nga talina zino sente ki? Zidimuka ezo nnyingi ezo. Naye ababeera n'ebizibu byabwe bamanyi gye bajja ssente zaabwe. Bagala nga ntonotono. Ngasombamu n'omutwalo gwe. Ate oyo ye oyabeera muko. Njagala nga kale basobola okubeerawo mu ddembe lyabwe omuko yeevuga. Balina ennyumba yaabwe baazimba. Basadde abaana baabwe. Abaana sigamba nti basomera. Ogana amasomero gano manya nga bumeeya. SDA. Kati ku qualities z'osomye z'oyagala mwannyoko. Okugamba omusajja gw'akuleetera abe nazo. Gw'olinako mmeka. So munnaye. Singa naye bakuteeka kwa kulizo. Nti jangu ng'oli mutono. Ng'ali toli mutono nnyo. Ng'ali toli munene. Ate nga toli mumpi. Ate nga toli muwanvu. Naye. Ayagala yasoma oba atasoma.
Hatuwa dunga medagani ni mutima. Ni mutima na ye.
Ouais, tu vois, si gagnons, mon tunnel est moins une zone, et n'a pas une dava pour capo, coban, et à la bâche, qui sait. Ce man. Quand tu viens de venir, il y a des complices, Zébio. Ils ont un son bien coulé, ce serait tard. Au moukou, Dieu. Au moins, mes doses ont mouru. Un son gaz aux yeux. Eh, calme. Quand tu l'avais un son gaz, un gars, tu viens de se voir, ça gagne. Ou yo. Bon, mais tu as Joe. C'est mon sens au couleur. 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 C'est mon hafumbirwe omusajja omumpi oba omuwanvu ennyo omunene omutono byonna nga wabyogedde kale katulabe oba ensonga ye erimu eggumba tubalage n'ebyo ebyavaayo ki ekiri emabega wa kino lwaki yeekengera nnyina lwaki yeekengera ne muganda we mu kiseera kinene naye nga tetunnawo mulamu kansooke ŋŋende mu maaso ne gana amannya abantu bano abagoberezi bafu waneno ku Uganda lifestyle tuyinayo omukyala nakomya ku mukyala Esther Nakawule tuyinayo Naiga Mariam Silivia Seguya Winfred Mbekeka alino siritegeera abantu abakomenti ng'emirundi ebiri kubanda bao Desmond Modi wanazemu Nabije Eva Naluwoza Afiswa walio Asifa ono Afiswa Muwanguzi Shirat Sheira Powers Malaika Alan Omani Omani Loza Wete Gede Ponsiano Abinana Abimana Ponsiano Abimana Namusisi Maimuna ne kurula kurula okay kale katomulemu ko ate tugenda patu kumaona ekitundu ekyokubi tulabe mutya ngendo kutaka.